Wala mbalamusiza nyo banyawe ni wase umunageze masu no kubira nga mwe yongida masu no kubira nga mwe tegeleza alistivi na chichi tube na masu no kubira nga mazimadala tubate ikira nyongido kubira nga neva za mwana mwala ayota given naga ikuwa gala kwa Yesu njagenze masu no kubira nga mazimadala avatambuliza paka wanu wagenze masu no kubira nga nkwasa akati koruna korale langa muskize nembira ntuse wontine vye miza jumwana tumbira ngenda masu no kubira nga ambikutusa akunenge jagala kubira nga kujukiza antino orunako orencha wakati wa saa mukaga ne saa musanvu zinyinyi nyinyi atugenda bedawo ne carpet yebyemezanyo ne munange ngasinda genda kubedanga ngenda hokeyo muzikirize ashoyo na kuwoyo na kuwalero anjitandike wendi ntime omwana mneze yagen kopo avuddeyo nagamba mwana mneze dawina none nagamba tino obero yagala kubedanga osirisa abantu abagenda masu no kubedanga bawusabusa obukadde ekina namu butano a Liverpool bwe yagenda masu no kubedanga ekola ki nga ekugula choino kubedanga okola akukubedanga oteba magolo kino kidyo vanyuma okubiranga ajodi abula mu timu ya Liverpool yakubye golo 5 eranga kweze 5 mwana mlenzi Dawine Nune yatebyeko golo za badenya atabiranga avude ko kawo nakolele we mwenze masno kubiranga anzija kumpe ho yolina ko ralero mwana mlenzi David Gea agenze masno kubiranga kweze bigambo bino miss a destructive and a very much of an embarrassment bibigambo byagenze masno kubiranga atotolo kunyonyolo bokuwa ekifaanani ekintu obango ekyagenda okubeera nga akyabadde season ewedde ku ludda olwa Manchester United awo wenyininyini kakati mwana wato muzikirize olunaku olwaliro ngende maso n'okubeera nga nkugamba ntino ngenabeera nga ntwambirakoko mu nsonga za kabadde ngenabeera nga ngendakoko wali mu ggwanga erya Comoros kulaba ettiimu yaffe yeggwanga egusambira wali ku musenyu akike bagenze maso n'okubeera nga batuukako ate mwana wato kyolina okubeera nga omanya era ngendabeera nga ngendakoko transfer ezenja olunaku lwaliro ne kesi egenze maso n'okubeera nga etukanga muko awo ne sigala mu maso oba sigala Request TV olabe kiki ekigenze maso n'okubeera nga akitogera mwana mulenzi Sadio Mane oluvannyuma okubeera nga yetikudde yetise engule y'omuzannyi akyasinze ku lukalu olwa Afirika olunayo olwegulo olunaku olwegulo ekiro ky'olunaku olwegulo avuddeyo n'abeerako ebigambo byayolekeza mwana mulenzi Muhammad Salah Hosanna Maulid yamala agenkuletedde okuviira ddala mu nkambi ya Manchester United mwana watu era nga saagala kubeera nga nkola ki nyonoona obudde bwammwe muzikirize nga ne maso n'okubeera nga ntandikira mu nsonga za kabadi wanefe munda mu Uganda labe kiki ekigenze maso n'okubeera nga akiva mu muzannyo oguno jjukira nti nakabadi amwana watu kazannyo oba muzannyo gwagenda maso n'okubeera gwa bulula wali naddala ku lukalu olwa Asia ensi ezisinga okubeera nga zimanyikiddwa okuzannya omuzannyo guno gubeera oba eggwanga erya India lyemu ku ezo Pakistan akosa n'amawanga amalala kubeera nga kiwandiise ekigo naye nga mwana watu kino kyo ekigo ekyozeemu okuva ku ludda eyo kakati olunaku olwaleero mwana watu ngeze maso n'okubeera nga ntegezebwako omukulu Edgar Mujuni ntino mwana tu eko nako lero atubaddeyo na masomero anakagenze maso n'okubira agazanyamu omuzannyo ogw'okwegezaamu era nga mwaga masomero mwana tu oluguzannyo obagemu esose ebaddewo wakati wa timu ya Matuga High nga batunka ne timu ya Noah's Ark wali akureji Ridgeway wali ematuga atolo gemwe yoku bidi mwana watu egenze maso n'okubeera nga ebadde wakati wa Abida Training and Vocational School nga batunka ne timu oba ne somero area Kololo High Secondary School era nga mwana watu gana masomero anagagenda maso n'okubeera nga agetendeka oba gatraininga ku mpaka ezigenda maso n'okubeera nga azijja awo we tugenda maso n'okubeera nga tugenda maso era kyolina okubeera nga okola akusigala ku West TV kubanga buli kimu ekinaabeerawo mu mpaka ezo eza kabadde njabeera nga mwana watu nzi kutosa kakati mwana watu omuzannyo wegenze maso n'okubeera nga afuna call result olunaku olwaleero Abida Vocational Training and Vocational School egenze maso n'okubeera nga ekubye Kololo High obugoba 5-6 ku 5 bokaboka era nga mwana mulenzi Edgar Mujuni ono yomukwagira abatwala omuzannyo oba Federation ya Kabadi wanufe munda mu Uganda avuddeyo neyebaza amasomero gonna agenze maso n'okubeera agateekamu buli kye basobola okulaba nga omuzannyo gwa Kabadi gugenda maso n'okubeera agutumbulwa wanufe munda mu Uganda era ku nsonga ennyininyini mwana watu agenze maso n'okubeera nga akubiriza eri buli muntu yenna ayagala okubeera nga ayiga omuzannyo guno agene maso n'okubeera nga alaba Lest TV akubanga tujja beera nga tukutuusaako biki ebinaabeera nga mazima ddala bivudde eyo naddala mu championship egenda maso n'okubeera nga togira mu dakiika oba mu nnaku entini nnyonnyo okuva n'olunaku olwaleero kakati mwana watu ebyo nsobodde okubeera nga mbagira wali mu mpaka
Ezaka badi muzikize ngene masu nukubida nga matuwala koko walika tini mugwanga ya Comoros kumpaka wabaku team ya Uganda Thunder Cranes ndabe chichi chigeze masu nukubida nga chiva eyu mwana watu wenzi tukide kumpeo olunako rayo nga maudi kageze masu nukubida galaga ntino team ya Uganda Thunder Cranes geze masu nukubida nga tuse obenye nyia wetuse walimu chivuga cha moloni walimu gwanga ya Comoros ajukida ntine gwanga ya tuti ya Uganda ligenda beda nga litunga ane gwanga ya tuti ya Comoros mwapaka za Africa Cup over a nation's stand beach. Asanda Beach Asoka ezigendo beda nga zizi njida wali mugwanga ya Mozambique elanga mwana tu egwanga ya Uganda wabati mjite Uganda Asanda Cranes egenda beda ngetuka negwanga ya Comoros nge nakuzo mwezi abidi mwenyazi sande no yinini ya toro mwana tu mwezi uguja wakati wende nakuzo mwezi musambu ne mnana abagene masu nukubeda nga te Uganda yegena masu nukubeda nga kulachi nga echaza ensonga ezuzi njini njini ajuki lantino omwako guwede mwana tu Uganda team ene ya Uganda jite Uganda Thunder Cranes yagenda masu nokubida nga chikire gwanga ya tuya Uganda mumpaka eza Asanda Bika, rather Asanda Beach Asoka, Africa Cup of Nations, awo nyinini, waya tuka kuluzanya uludiria oraka malizo, waya jibamu egwanga, mwana duyo, wali ya Ghana, Senegal, nenga tuwali mugwanga, ya Senegali, au kakati mwana tu, beto kido, baba ya gala kulaba anga, badayo, mchikopo chino, omlundi, ogokubili, ogomodiri nganwa, awo, awe nyini nyini, ok, mzikirize, nesonga, mwana tu, ngeni masu nukube iranga, njiva koko, ngeni kusonga, indala, iranga, songola jinja gala kube iranga, mkona koko banzira koko akati nganzize ku mpira gwana fu munda munda mu Uganda gukwata kandi mwana mlezi gwaita Anowel Nasasida mwana mlenzi ono amaudi agenzi masu nokubira gava ku timo ya Maroons gagenzi masu nokubira galaga ntino lunako olwalira agenzi masu nokubira nga yanjidwa ngomuza nyo omuja wa timo ya Maroons jukira ntino Maroons ye mukwezo timo esa tweza agenzi masu nokubira gziso mesebwa okuva mu kibinje cha FUFA Big League paka mu start times za Uganda Premier League okutandika ane season eno madanga mwana mlenzi ono mwana tu agenzi masu nokubira nga ateka omukono ku ndagano okumala ebbanga lya mwaka gumugo kagoka kakati ino kubeda nga umanya ntino mwana mwenezi ono lupanyi wano kubeda nga ajodi abulamu ya yuko kwa limugwanga ya Somalia akutimu ya gadagika awo ya genda masu na ukubeda nga ya genda koko anasambia kutimu ya udumpalaka na dada season ya bili amugumu awo kuyazike ate mwana watu ono ya genze masu na ukubeda nga in fact unanga zijuki devlu unji mwana mwenezi no unasasira mumuaka kwa bili kumina musambu ya vamo timu ento ya KCCA neti ya vayo ye ka umuji kilo mwenezi oba coach Mike Hilary Mutebi ebisele bi ngari mitambo ya timu ya KCCA era mwana mwenezi ya genda masu na ukubeda nga somesebwa kuva mu timu ento apaka mu timu enkulu era nga yagenda masu n'okubeera nga yegattako oba yagattibwako mwana mulezi gweta Hilary Mike Hilary rather mwana mulezi Mike Hilary Mutebi yali coach ku biseera ebyo ya timu ya KCCA ne yagenda masu n'okubeera nga ajibwa mu timu ento ne mwana mulezi gweta Alan Okero mwana mulezi Mustafa Akiza mwana mulezi Abat Achai Kosa Julia Sapoloto ne mwana mulezi Peter Magambo awo unyini ni kakati mwana mulezi ono mwana tu akapinda kagenda masu n'okubeera nkagala okubeera nga kanunga ku timu ya KCCA mogo omwaka era we yagenda masu n'okubeera nga yegattira ku timu ya Ndeje University season ya 2017-2018 era nagenda masu n'okubeera nga yajiyamba koko okubeera nga yava mu kibinja kya wansi ekya FUFA Big League era yagenda masu n'okubeera nga omwaka ogwo ogwa 2018-2017 yagenda masu n'okubeera nga yalondebwa ng'omuzannyi yasinga mu banne mu ligi eya FUFA Big League wano waffe munda mu Uganda ate awo yava neegatta ku ttiimu ya Kataka wa Kitara Football Club nga amaze okubeera ng'ava ku ttiimu ya Ndeje in fact yeegatta ku kyetume mwezi ogwa Agusta mungende masu n'okubeera nga mu nsonyi wako ko awo wenyinini kakati ku ttiimu ya Maroons mwana wato ye mulenzi asokedde okubeera nga asayiningibwa oba alagibwa abagoberezi batemo ya Maroons katugende masu n'okubeera nga tumusabira ebirungi naye nga mawuli agavayo galaga ntino mwana mulenzi ono agenda beera nga anoonya agolo za timu za Maroons ewabadde mwana mulenzi Fred Anaku ayolekedde okulaba nga mazima ddala temo ya Maroons ajabulira awo wenyinenyini kakati muzikirize ngende masu n'okubeera nga mawuli engavako ko ngende ku nsonga ya temo ya KCCA mwana wato tubadde tukyali awo nga tuyita ku mutimbagano atimu eno enyininini bakasasiro boys ne bagenda masu n'okubeera nga batusulidde kaka video akumutimba gano gwabwe nga balaga ntino bayinganga abagenda okubeera nga
abazima dala baleta HPR awo nyinyi nyiwe ngenzi maso nokubira nga nkwata kasimu ne kubira mwana mulenzi Aaron Lusudi da akolera omukutu ogwa SK 13 nantegeza ako nagamba iki togenda maso nokubira nga ocha otebye kisisi oyo mulenzi gwegenda maso nokubira nga etwanjula ya denga tennabedanga imwanjula mbutongole bamuita mwana wa in fact abawali mugwanga eliya Kongo eranga bamuita mwana mulenzi a Simon Akonde eranga mwana mulenzi ono achigambibwa ntina agenda kubira nga okutandika ne season eja agenda kubira nga anonya amagolo ga timu ya KCCA kino kyolina okubeera nga omanya ntino mwana mulenzi ono Lusudi antegeezaako ntino era akigambibwa ntino mwana mulenzi ono abadde amaze akabanga ng'atendekebwa ne ttiimu ya KCCA era yagenda maaso n'okubeera nga yasayininga endagaano ya myaka ebiri mirambida kati mwana mulenzi ono atebeerezebwamu okubeera nga engeri nga mwana mulenzi Asiza Lobby Manzoki azanyira wali ku ttiimu ya Vipers engeri gy'azanyamu ne mwana mulenzi ono gy'agenda maaso n'okubeera nga azanyamu akapiira ake era agenda beera nga musaale nnyo ku ttiimu ya KCCA okubanoonyeza amagooli sizoni eja naye nga kyolina okubeera nga omanya ntino mwana atu ttiimu ya KCCA yasembayo okubeera nga ekozesa omuzanyi omugwiranala mumanya agamwa na mleza John Odemwengu yagenda maso nokubera nga mazima dada akapisi kokagali ya dada ku timu ya KCCA kakati okuvo lwade tebadanga mukubera nga abaleta omuzanyi okuva wabwedo wa Uganda kati mwana mlenzi ono Simon Akonde yagenda maso nokubera nga asoke dala nenga chino okubera nga maya ntino siye signing iyo kati ya KCCA jiya kagenda maso nokubera nga ekola chino chidi dova nyuma lokubera nga Jody Abulamu bagenda maso nokubera nga batwanjira mwana mlenzi Moses Waiswa mwana mlenzi Faizo wabiona akosa mwana mlenzi Asaidi Acheyune ne mwana mlenzi Alan Enyawo yageze maso n'okubeera nga joya ulamu yakega tako temo yenyini ya KCCA kakati muzikirize kurosonga ya kade mwana tunaga maudi ngende maso n'okubeera nga ngavako ngende ate ku maudi li amala iranga maudi genja kali okubeera nga nzirako gakwatagana ne mwana mlenzi gubaita George Senkaba mwana mlenzi ono yageze maso n'okubeera nga goye nagobeera Arrest TV madem zijangubeera nga mukutusako abichiri mukwata kwakati wetukide olunako lero nga mauli agava ku timu ya URA abakunganya bemisoro walefu muonda mu Uganda nga galaga ntino mwana mulenzi ono agenze maso n'okubeera nga awebwa endagaano ku timu ya URA akino kidido oluvannyuma lw'okubeera nga mwana mulenzi ono sizoni ewedde agenze maso n'okubeera nga abadde asambira omupiira gwe ogw'ensimbi wali ku timu ya Express amukwano gw'abangi endagaano yogenze maso n'okubeera nga eweddeko avuddeyo n'agamba wankulukuka ngende maso n'okubeera nga nvaayo ngende ku ttiimu ya URA era nga agavaayo galaga ntino atadde omukono ku ndagaano okumala emyaka ebiri ng'asambira ttiimu ya URA avuddeyo n'agamba ntino ekituufu kiri nti ngenda beera nga nyambako ttiimu ya URA okusolo ki okunoonya ebikopo oba okuwangula ebikopo era n'agenda maso n'okubeera nga agamba nga kinakola ku ttiimu ya Express omukwano gw'abangi ne wano kyengenda maso n'okubeera nga nkola jjukira ntino mwanatu ttiimu ya Modern Gaddafi naye badde mwetaaga ne mwana mulenzi ono yasazeewo n'agamba kangene maso n'okubeera nga negatako ttiimu ya URA kulonsonga yakade mwanatu munzikirize ngende maso n'okubeera nga njabulira eggwanga lyattu Uganda ngendekoko ate wabeere w'eggwanga era mawulire genjagala okubeera nga ntandikira ako gavali mu ggwanga erya Bungereza mu kibuga ekya Manchester yaddenga mwana watu ttiimu ya Manchester eri wali mu ggwanga erya Australia w'ekyali ng'era egenda beera nga esambawo omupiira gwabwe omulala kati amawulire genjagala okubeera nga ntandikirako gakwatagana ne mwana mulenzi gwe bayita Erik ten Hag mwana mulenzi ono olunaku olwaliro mwana atu avuddeyo n'agamba n'ategeeza bakama be n'agamba ntino ttiimu ya Manchester United webeera nga eyagala kubeera nga evuganya season eja yeetaaga okubeera nga esayininga abazanyi abalala naddala abazanyi abalina mentality oba abalina ekigendererwa ekyokulumba oba okunoonyeza ttiimu ya Manchester United amagolo kino kidido oluvannyuma lw'okubeera nga mwana atu olunaku olw'eggulo abatunzi oba bakitunzi ba mwana mulenzi Antony azanyira ttiimu ya Ajax balabiddwako wali mu kibuga ekya Manchester mwana mulenzi oyo abalirwamu obukadde bwa pawunda 6.8 bokaboka ng'avudde ku nsonga eyo ku nsonga ya kade nengenda ku nsonga ya mwana mulenzi gweta Cristiano Ronaldo waliwo ebigambo ebigenzi maso n'okubeera nga abyogerwa era nga byogeddwa omutendesi we yadde nga tannabeera nga amusisinkana mwana mulenzi Erik ten Hag avuddeyo n'ayogera ku mwana mulenzi ono n'agamba ntino ekituufu kiri nti neesunza okubeera nga ntendekako mwana mulenzi Cristiano Ronaldo era tugenda beera nga tukola buli kisoboka okulaba ng'emipiira gyaffe agenda maso n'okubeera nga akola ki ng'atuloga kafoomu ako goolo 24 ziyateeba sizoni ewedde ngenda beera maso ngenda mugambe ntino mwetaaga mu goolo 3-4 okutandika ne sizoni eja kati ku nsonga yenyini muzikirize njiveko nzize ku nsonga ya mwana mulenzi Harry Maguire mwana mulenzi ono era waliwo ebigambo ebigenze maso n'okubeera nga byogerwa era nga byogeddwa omutendesi wennyini mwana mulenzi Erik ten Hag mwana mulenzi
Ahare Maguire, umpira gwe basembyeyo okubeera nga basamba ne ttiimu ya Crystal Palace mwanaatu abawagizi be nnyininnyini bagenze maaso n'okubeera nga bamungoola kakati ku nsonga eyo nnyininnyini Erik ten Hag avuddeyo n'agamba nti no Erik ten Hag rather mwana mulenzi Ahare Maguire wabeera agala kubeera nga ayagala kusirisa abawagizi abamungoola agende maaso n'okubeera nga atulaga akapiira ak'enjawulo ennyo nnyo nnyo ddala awo bwennyininnyini nga nkyali ku ttiimu ya Manchester munzikirize ngende maaso n'okubeera nga nkoona ku mawulire ga mwana mulenzi gwe bayita Rafael Varane mwana mulenzi ono mufalansa era ye defender kyasembyeyo okubeera nga aguliba ku ttiimu ya Manchester United ng'oggyeko mwana mulenzi Malansi yakuba aka left back mwana mulenzi Rafael Varane avuddeyo n'agamba nti n'ekituufu kiri nti abasambi ba Manchester United besunga Di Ronaldo wagenda mu maaso n'okubeera nga akomawo kubanga tebasuubira oba tebakirowoozaako nti no mazima ddala waabeera nga yabulire ttiimu ya Manchester United abazanyi abo bali bulungi n'agamba nti n'ekituufu kiri nti twetaaga Ronaldo agende maaso n'okubeera nga akomawo wennyininnyini muzikirize naga maudi ngende maso n'okubeera nga ngavaako ngende ku nsonga ya mwana mulenzi gwe bayita Alexandre Lacazette mwana mulenzi ono gy'oli abulamu okutandika ne oba okukomekereza asizoni ewedde yabadde muzanyi wa ttiimu ya Arsenal naye nga maudi agavaayo wali mu ggwanga erya Bufalansa oluvannyuma lw'okubeera nga yavaayo ku ttiimu ya Arsenal kubeerere n'asayiningibwa atimu ya Lyon nga ogenda maso n'okubeera nga olaba olunaku lwaleero abadde mu ggwanga erya Budaaki ne munnange ennumba zigenze maso n'okubeera nga zikola ki nga zimuluma era mwana wattu n'agenda maso n'okubeera nga addukizibbwa okuvaayo mu ggwanga erya Budaaki n'addayo mu ggwanga erya Lyon ngera omupiira oguddako Lyon gwegenda obeera ng'esamba ogw'omukwano mwana mulenzi Alexander Lacazette abadde kapteni waabwe tagenda beera nga mazima ddala agusambirako ddala yadde n'akatini ok muzikirize n'agamba wudi ngende maso n'okubeera nga avaako ngende ku nsonga ya mwana mulenzi gwe Hurricane mwana mulenzi ono omungereza era nga ye kapteni we ttiimu y'eggwanga erya Bungereza akuluda olw'abasajja mwana mulenzi Hurricane amawulire agava mu ggwanga erya Bugirimaani galaga nti nno asizoni eddako wegenda maaso n'okubeera nga egwa wetu ti ttiimu ya Bayern Munich egenda beera nga ekola buli kisoboka okulaba nga egula mwana mulenzi Hurricane mujja ku ttiimu Tottenham Hotspur emutwale ku ttiimu ya Bayern Munich jjukira nti nno gy'oli abulamu mwana mulenzi Olivier Kahn yavuddeyo n'agamba oyo mwana mulenzi gwe njagala okubeera nga ndeeta wano ku ttiimu ya Bayern Munich de sigenda beera nga muleeta omulundi guno kakati munzikirize naga mudi ngende maaso n'okubeera nga avaako ngende ku nsonga ya mwana mulenzi gwe bayita Benmi mwana mulenzi Benmi sizoni ewedde yali musaale nnyo okuludda olwabbaniri era nga ye kapiteni waabwe ku myaka 32 Benmi mwana wattu agenze maaso n'okubeera nga olunaku olwaleero ayanjuddwa nga omuzanyi omujja owa ttiimu eya Brentford kino kidide oluvannyuma lw'okubeera nga mwana mulenzi ono ku myaka gya 32 nga nkutegeezezzaako endagaano eyo ku ttiimu ya Burnley egenze maaso n'okubeera nga egwako ng'ate munnange omutenisi wa ttiimu ya Burnley omujja mwana mulenzi Vincent Kompany yasambirako ttiimu ya Manchester City yagenze maaso n'okubeera nga agamba sigenda beera nga omwetaaga awo wennyini nyine wengenedde ku nsonga ya mwana mulenzi gwe bayita Sadio Mane oluvannyuma lw'okubeera nga ayina ebigambo byagenze maaso n'okubeera nga ayogera ku mwana mulenzi gwe bayita Mohamed Salah mwana mulenzi Sadio Mane gy'oli abulamu oba gy'oli abulamu yagenze maaso n'okubeera nga yavudde ku ttiimu ya Liverpool n'eyegatta ku ttiimu ya Bayern Munich n'olina ekiro ky'olunaku olw'eggulo yagenze maaso n'okubeera nga yalidde mu bazannyi banne akendo oluvannyuma lw'okubeera nga yabadde avuganya ne mwana mulenzi Edouard Mendy mu Senegal munne kosa ne mwana mulenzi Mohamed Salah mwana mulenzi ono avuddeyo n'agamba ekituufu kiri nti awuzize ne mwana mulenzi Mohamed Salah tetulinaamu yadde akalumu mwe bannamawulire mwe ba eki mwe bajero mwe bagenda maaso n'okubeera nga mugatambuza naye nze naye atuli bantu balungi era tuli ba mikwano nyonyonyo awo wennyininnyini mwe njagala okubeera nga ngendera ku nsonga ya mwana mulenzi gwe bayita Jules Kounde mwana mulenzi Jules Kounde nga avudde ku nsonga ya mwana mulenzi Sadio Mane Jules Kounde amawulire agavaayo ku ttiimu ya Chelsea galaga nti no mwana atu akirabika nga saawa yonna ttiimu ya Chelsea egenda beera nga ekwata obukadde bwa pawunda 5.5 gune mwana mulenzi Jose Kounde okumujja ku ttiimu ya Sevilla kino kidide oluvannyuma lw'okubeera nga ne ttiimu ya Barcelona ebadde emwagala evuddeyo n'egamba kano akalenzi kano tetukyasobola kubeera nga tukasayininga naye bagenzi maaso n'okubeera nga batuukiridde ttiimu ya Athletic Club ne bagamba nti no tulina omuzannyo gwe twagala okubeera nga tubajjako ate tulyoke tulabe ekiddako kakati ng'asigaza eddakiika emu olunaku olwaleero muzikirize ngende maaso n'okubeera ng'ona ku nsonga ya mwana mulenzi bayita Aaron Murich mwana mulenzi Aaron Murich ku myaka 2-3 amawulire agava ku ttiimu ya Manchester City agalaga nti no mwana mulenzi ono
sawa yona ayolekedde okubeera nga agenda kubeera nga yegatta ku ttiimu ya Burnley etendekebwa eyali kapteni we ebiseera ebyo ku ttiimu eya Manchester City era nga kigambibwa nti nno munnange olugendo luno okuva ku ttiimu ya Manchester City paka ku ttiimu ya Burnley lubaliddwamu obukadde bwa pawunda busatu bwoka era nga n'amawulire ge njagala okubeera nga asembyayo olunaku olwaleero omwana watu gakwatagana ne mwana mulenzi gwe bayita Brian Brobby mwana mulenzi ono yali asambiddekoko eggwanga rather yasambiddekoko ttiimu ya Ajax joli abulamu ne bamutunda ku ttiimu ya RB Leipzig olunaku olwaleero yagenze maaso oba agenze maaso n'okubeera nga yanjiddwa ng'omuzannyi omujja owa ttiimu eya Ajax era addire mu bigere bya mwana mulenzi Sebastian Haller era wano yabadde ayimiramu ne mwana mulenzi gwe bayita Edwin van der Sar eyali omukoosi wa goolo wa ttiimu ya Manchester United era nga kigambibwa nti no Ajax ekutte obukadde bwa pawunda 16 n'ekitundu n'egula mwana mulenzi ono naye nga kyolina okubeera ng'omanya nti no ne ttiimu ya Manchester United mwana atu ebadde eyagala mwana mulenzi embula kalevu ono yenyine muzikirize mwana atu n'olunaku olwaliro ngene maso n'okubeera nga nkoma wano naye nga kyolina okubeera nga omanya nti n'olunaku olw'enkya akapiti ebibizanyo wakati wa 7:00 ne 7:30 zenyininyine atujja beerawo nnyo okubeera nga tukutusaako biki ebinaabeera nga mazima dada abigenze maso n'okubeera nga bitondebwa mu nsiike y'emizanyo mukama bakume mbagaliza weekend ennungi.